Nga tusembera olunaku lw'okulwanira eddembe ly'abakyala mu mwezi guno tukuleetedde emboozi ekwata ku bakyala ebibamalako eddembe nangeri ki gye tuyinza okulirwanirira. Justin Mukasababirye akulira abakyala b'oku kitundu ky'Ekirinnya agamba nti ebintu bingi bimalako abakyala eddembe omuli obutakola, abaami okusuulawo bakyala baabwe, obuteesigangana, ssente z'akamezi okubeera entono, abaami okusuulawo obuvunaanyizibwa bwabwe bw'omu maka awamu n'enneeyisa y'abaami embi eri bakyala baabwe. Twesanze ng'abasajja tebeesiga bakazi baabwe ba mu nju. Twesanze ng'abakyala tebeesiga baami baabwe ba mu nju. Obwo nabwo butabanguko. Omwami ajja kulekera ssente nga tezimala, ate tekyali ssente emala tetugaana. Takulekedde ssente kakati nganze mbalwedda nkola enjala ennuma naye nga ssente tewali. Ssente mbadde nawo bwe bampadde mbutadde ku misumali na biki. Omwami taleseewo ssente zimala nga nzija wano ngewa sempa nga muga nti mpayo munaye akasooda. Olw'okuba nti ssente zibakuwadde tezimala kati sempa mpadde sooda gwe wampadde zaako mmere zokka. Singa omukyala aba afumbiddwa mu maka nga yajja n'omwana gwe yazaala ebbali, kino kitera nnyo okutabula abasajja olwo ne kiviirako obutabanguko mu maka. Kaakati ne tusanga obuzibu buviira ddala ku ntobo za mitima gyaffe. Abamu tujja mu maka nga twazaala ku baana. N'ozaala omwana n'ojja naye w'omusajja. Omwana n'akula ng'omusajja oyo yamuweerera. Kuva ku bulwadde buli kimu kyonna nga kikwatagana ku ye. Asinga ayinza omulaga omukwano ogusinga n'abaana be. Liyakera ku makya n'azaala. Olw'omukyala oyo omukwano nga weeguli. Naye kaamanya nti omwana oyo atandise okukula. Ng'era amulaba atambula mu kkubo awo n'amutunuulira bw'ati. Alagira ddala nti omwana oyo akoze eki. Mu kifo ky'okumugwanyiza bali abalala bamukwana, ye yayagala omukwana. Akubiriza abakyala okufangayo ennyo ku baana baabwe nga bababuulirira, nga kuno kugatta n'abaami okufangayo ennyo okulekawo ssente ezikozesebwa ewaka nga zimala. Tusaba abantu babeere nga bakwatagana. Tekitegeeza nti buli ssaawa balina kulekera ssente ku mmeeza. Waliwo lwezifunise. Naye waliwo omuntu gw'ojjamu ssente nga mpaka ng'eye yamala omalamu tugabutuzi. Kati nga ffe abakyala waliwo omukyala yamanyira ng'omusajja amalamu ojja mu ntebe genda okukola ekyamuleeta wali nga ye kye yamanyiira. Neebayo ne yamanyira nti kakati eno essaawa y'okulya emmere eweddewo ebisigadde byange. Oyo naye n'abeera awo. Kati tusaba abasajja oba abaami baffe batulekerenga ssente oba ofunye mutwalo toolako 10,000 ozilekere omukyala ku kameeza. Abakyala bingi bye twegomba, bingi bye twagala. Era ebitusuula tebiba bingi. Kaba kantu katono nnyo nno. Kati Nandi ow'oku poliisi ya Jinja Road akubangula ku ngeri ki gy'oyinza okuyambibwamu singa oba otulugunyiziddwa. Kale naye ensonga ey'okulwanagana era tubeera tubakubira omulanga buli omu alina etteeka alina eddembe ery'obwebange. Toyina kutulugunya munno, toyina mukuba wadde asobezza wadde akoze ekyamanyi ekyenkanawa. Tewali alina mateeka kuba munne koobe musajja koobe mukazi. Kyeva ofiisi zino ez'amaka ez'abaana n'amaka weeziri okulaba nga tugezaako okubagonjoola ensonga zaabwe babe nga batambula bulungi, abaana tebalumwa n'abamaka tebalumwa. Kubanga we wabeerawo obutabanguko mu maka naddala omwami n'omukyala abaana baffe babonaabona. Akubiriza abaami okuzza omukwano obujja mu maka kisobozesa okumalawo obutabanguko mu maka. Kuba wojja ku poliisi tujja batuuza mwembi tuwulire ensonga z'omwami tuwulire ensonga z'omukyala tubatereeze. Era bwe tubatereeza waabanga yabadde omwami nga yaliko ensobi ye komitinga n'agamba kanteekewo obuwandiike sikyazeemu mukuba. Ffe poliisi ne tuba nga tumontalinga kye yawandiika tumugamba kasoddamu mukuba tukutwala mu kooti. Waaba oba abadde mukyala nga yayiikiriza omwami era naye ateekawo buwandiike kwegamba ffe poliisi tutunuulira nti
omwami n'omukyala bwe babeera awamu abaana bakula bulungi. Omwana ayagala taata, omwana ayagala maama.